NUP Media. Amina omulungi andaba ogamba oti najuri kansenti bukimu kitambula bulungi muzikola Hajji Abdul Mshafi kuwanga nza kubuzaako ene program ya the earthquake obunkenke butikutusako ensonga zonna ezigenda maaso mu ggwanga ddala ezibaddewo mu wiiki gye tuba tukubye emabegera bingi bibadde mu wiiki eno twagala tubeere nga twogera ku kibiina kya National Unity Platform abantu nabe atandise okuba nga agwamu twagala kumanya mulege tufuna gali kumulamwa matuufu owaayi waliwo ebiwayi bibiri bya NUP nabyo twagala tubeere nga ate tubitegeera amawulire agava ejjinja galaga nti ekyamazima yo ngayo NUP emaze neyeddiza offisi za FDC ezibadde mu kibuga Jjinja kino nno kivudde oluvannyuma lwe yali muna FDC era landlord okukyuka n'afuuka we NUP simanyi oba opposition eritereera kansala twa bisaba mbolize kubona yika banyabo ne basebo abatulaba n'abatuwuliriza mbalamusizza buli mu kiti kyenga bulijjo twaha okusokera ddala munzikirize ntuuse okujjukira kwange n'okusaasira kwange ennaku z'omwezi nnya wakayita ennaku 3 ngodde emabega mu 1966 eyali Secretary General oba Ssaabawandiisi wa Kabaka yekka wakayita emyaka nga 5 ng'afudde ng'aweerebwa obutwa eyali gavumenti eyaliko ebiseera ebyo ng'azze okuwa obujulizi oba okulumiriza abafuzi abaaliwo ebiseera ebyo okubba ebintu by'ekkongo omwali emiti n'emmwanyi kale nno munzikirize ntuuse okujjukira kwange n'okumusabira omukulu Daudi Okyenge olw'obuvumu n'obumalirivu bwe yawaayo ate nga ebiseera ebyo yali MP okuva Emityana kikyolayo mu wiiki obudde sina kyendali mu wiiki ebiriwo bye bya bulijjo okuleka okukulisaayo bannaffe ababadde ejja Namugongo n'okuvumirira ebigambo eby'okutyobola n'okujooga n'okwagala okuwamba buli kimu okwabadde mu kwogera kwa Ssaabaminisita ono Muvubi Nabbanja. Amina tujja kuba tukudira teyanzege kansala kusi nsaba ombulize kwa kulaba weewaawo moderator batulaba ku NUP Media ate twongera okubalamusaako okuba nti tukyali balamu okusingira ddala ekyo kikulu nnyo kubanga wakati mu wiiki nze mbadde kuziika kwa mirundi ng'ebiri abantu baffe abafudde mu Kazo Central Zone 1 accident wali ewaayi sendo za butambi bwatambudde nnyo naye okuba nti tuli balamu tulina okuba nti gatwebaza Katonda wiiki okutambulira awamu nga muganda wange bayogedde nti Namugongo yeefuze nnyo amawulire mu weekend yawuumye era twagala okukulisaayo abantu bonna abadde mu Namugongo oyo n'okuba nti bareflectinge amu n'abakulembeze baffe abatukulembera balabire ku bajulizi abo enkola gye bakolangamu ebintu byabwe oli awo nabo yentambuza gye babatambuzaamu eggwanga lyaffe. Amina neyanzege kansala Ronald Kwizera musomesa twadde tuli backstage n'ogamba nti NRM Namugongo etwogerera amawulire agavaayo galaga nti cases 78 zizaakalopebwa nsaba mbulize kwakulaba andaba era mpuliriza nze munnammwe era mu NRM tumwebaze Richard speaker w'abakansala ba NRM ku Kazo Ward yonna ate munange tebakimakinga niye basigala bamaanyi emirimu gya NRM tukola mingi nnyo nga kwogasa amasomero n'okwongera okuzimba Munnayuganda n'omutegeeza ddala lwaki yeetaaga okuwagira Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni pulezidenti waffe bingi ebitambudde mu wiiki security ye Namugongo yes deputy oba addirira omwogezi wa Kampala Luke Owesigere yabaddeyo naye yasitukiddemuko era mulire n'ayongera nnyo okulambika ensonga y'obwa security era yakyogedde bulungi n'agamba security ekwata ku ffe ffenna gwe singa oba tolopye
tuleseewo mbeera yonna alatinga security nti waliwo ekigenda okukolebwa ekitali kirungi security oba olina engeri okimanyi otya gwe atabisoma ya omuntu era aba ateebereza okukola ekikyamu oba oliawo aba alabika tegeeza ku security ebirenga ekwasaganya so bannayuganda bannange mwenna ababadde namugongo mukulikire eyo ddala omulamwa gubadde gwabazira nji abagamba nedda for eddiini yaffe tulina okubeerawo mu mbeera yonna era munnayuganda nkukulisaayo webali kukkiriza mu gavumenti yaffe webali kubeerawo ku lwa uganda webali kubeerawo ku lwa nrm webali kubeerawo ku lw'obulungi bwa buli kimu ekitambula neyanza nnyo neyanzagenda batusiza bulungi deputy mayor nsaba ombuulize kwakula abannayuganda abatulaba abatuwuliriza beebaza okusookera ddala division abingi ebibadde mu naye tetugema kusaasira bannakazo olwa bantu baffe abafudde mu wiiki ewedde twafiirwa omukyala yali mugundiivu nomunabyabufuzi mugundiivu omukyala ajjawe wadde nga yali nnyo wa nrm naye tusigala nga twafiiriddwa omukulembeze kubanga abadde asaavinze mu capacities nyingi n'abantu baffe bano abafudde accident bwayise kyongera okutulaga twabagamba era luli twali tubategeeza nti buli muntu afa mu uganda in one way or the other gavumenti eno erina contribution okufa kw'abantu abo nolwekyo yes abafudde bwayise gavumenti contribution eri wajjata enguudo bwayise mbi yes enguudo mbi that is one enguudo zirimu ebinnya deputy mayor yes bwayise enguudo mbi bwova ku ekyo awo kugundi awo siraba genda kubuulira enguudo bw'ogenda mu nsi eziri organized simanyi oba obaddeko e rwanda boda ziba ne leni eyaazo bwe zitambulira tezibeera wamu ne bino ebimotoka bikululana ebyo ebimotoka ebinene kifuso wakirabi kyekyasa abantu bano bitambulira ku leni yaabyo actually byo tebyegatta na bumotoka buno buki butono kakati enguudo ezo order entambula yaffe gyetegekebwamu mu uganda wano we have not learned wadde okoppa ku nsi zino ento kuba rwanda tugitwala nti ento kuffe yava mu genocide wano mu 1994 mu kibuga kampala oba obugaali bwe bayita abaaki mpozi bw'olinayo ekibuga kampala naye kyenjagala okutegeeza nti bwayise egwa mu kawempe division ya kibuga kampala kati gwe simanyi kibuga kikyokola ki ndi wali wenyini mu center ate sente erina akavuyo kangi mugamba amazima nti ku Kampala road baddira ne we bandiise ne basimba mu pasikala mu ennaku zino ate wo wafu nnyo currently ndowunzika kati nga mmaliri kyekyo kyembadde nkugamba nti buli muntu afa mu uganda currently government in one way or the other erina contribution okufa kw'omuntu oyo nolwekyo bannakazo mbasaasira olwa gavumenti eno etafuddeeyo okulaba nga abantu baffe bafa ne baggwawo neyanzege musomesa kadipi nkalaba era just tekajjudde bujjuzi nsaba omulize gwakulala abatulaba ku fik media nesiimi ateera okudda amanya neddoboozi kibirige musa kansala yagwa meya yaddako era alinzi okuvuganya ne deputy meya aliko wadde bwetuba ku mpewo agamba mukama wange ndeka onansi gy'omugati mukamwa naye mukama wange banye ebintu ebimu anyumira competition wiiki era sijja kwawukana ne bateesa bannaani namugongo abisse buli kimu naye twebasamu tukyali balamu wabula neetonda olw'obutalabikako buza wiikisi nga 2 emabega era eduniya nga bwetutambuza yebadde empuumano newali batwasuubira nga bannaffe ba NUP banatujja mu mbeera eno eraddukaduka pulani bbe ekyambuzi n'olwekyo tukyatoba naye nga nebaza abalaba fikubidia era
n'abateekayo comments zonna ez'okuvuma ez'okusiima buli muntu waddembe okuteekayo kyakola azana ningite kuzakuvuma yakwatako neyanzanyo neyanzege Honorable Musa Kibirige tumusuubira ati yemeya addako ye bwatugamba asiba magamba tumusuubira era kati menyawo kiri gyogenda kuvuganya nange kuba gwaddako toyinza kudduka weka mu kisaawe n'abakyebutegeeyi tadduka yekka abeerako bavuganya obunyama ndine Hassan Musa ku kamera okulaba nga programu ene kutuukako bulungi nnyo ddala. Tugenda kwogera ku nsonga nnyingi ekibadde Namugongo ndowooza myaka gibadde giweze 2 ng'abantu tebagenda so basobodde okubeera nga olunaku lwejjo ate buli kimu batuukiriza abantu batambudde ab'emyaka emingi abafudde tusaasira ab'enju abako n'ab'emikwano n'ensonga zonna. Olunaku lwaleero omulamwa gwaffe omukulu ng'oggyeko ebintu okweyongera okulinnya tugenda kubanga nti tuwayo akadde akatono twogere ku nsonga lwaki ebintu ate byeyongedde kulinnyira ddala wadde twali tusuubira nti osanga binakkamu. Twagala twogere ku kibiina kya National Unity Platform. Batubuzaabuza waliwo ekiwayi ekyokubiri ekiwayi kiri kimu abanene betwogerako mwami Kibalama wamu ne banne muli mwami Simbwa kati noza ye Secretary General Deputy Mayor njogedde bulungi okay wajja kunterezaamu naye okusinziira ku kipapula ku kiwandiiko kyennina ye Secretary General abamu ku ba NUP ab'enjawulo baweereddwa era ekifo mu kibiina kino ekya NUP omuli Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu yonno agenda kuba nga asaka ng'asinze bweru eyo alabe nga ajjayo amawulire ag'enjawulo. Nalabyeko David Lewis Rubongo yaweereddwa ekifo, Honorable Namboze, Shamimu Malende, Honorable Medad Segona n'abalala baweereddwa ebifo eby'enjawulo. Kino nno ndowooza baalaze nti tebasuuliridde bannaabo. Simanyi oba benjogera Deputy Mayor asekerera busekereza simanyi kyogamba bano bali mu katemba kuba at the highest order tujja gamba tetufe muli tujja gamba be baali bannannyini kibiina so baba bakomyewo waliwo ekigambo ekigambibwa mu Luganda nti nannyini kakomo wakakusaba oteekayo obussa mukono nti owaayi kaakano bali bannannyini bakibiina ki amina neyanzege katandike ne kansala Kwizera Ronald munasonyiwa ngeri atandika n'aba NUP lwaki nsobole okubeera nga nsooka funa hinti y'ekintu kino then abalala banaagoberera ate bakomewo batabuze ekiba kiyitidde. Weewaawo moderator tweyanziza oba oliawo okutuleetera omulamu ogufaanana bwe gutuyamba nnyo naddala okuzibula abantu baffe amaaso ababa bagezaako okuzibibwa naddala gavumenti eno okusookera ddala mu July wa 2017 mwami Kyagulanyi Ssentamu Robert yawangula okubeera MP wa Kyaddondo East. Yes. Era ofiisi eyo yagivaamu ndowooza mu July awo 2021 n'asizinga okubeera MP. Kakati bwe yali ajja okuvuganya yajjanga independent. Yes. Era n'ajjira ku ngombo slogan gye tuyita people power our power. Yagirina ebiseera ebyo. Yagirina mpuliriza nti nkugire ompadde obudde nkunyonyole. N'ajjira ku ngombo eyo. Era awo people power wetandikira n'okuyitimuka n'okubeera ey'amaanyi. Kansala asobola okusalamu ekibi wankuleke. Mbadde nsaba osooka ompa obudde nnyonnyole buli kyoyagala nye kikuddamu noti. Olina eddakiika 3. Bwe tumalirizaawo mwami Kyagulanyi ng'amaze okufuuka member wa parliament yalagirawo interest ez'okufuuka omukulembeze w'eggwanga lino olw'ensonga nti entambuza gyali atambuzaamu eggwanga lyaffe gyali litambulamu tiryalabika bulungi tuli ffenna. Era mu bbanga eryo lyonna bakulembeze bannaffe bano aba DP baani abo bonabona ne batugamba nti kituufu tulina people power nga movement ekisinde
nite tuyina kibiina kya byabufuzi kye tulina kuzanyira mu byabufuzi tuli fenna mu mwaka gwa 2 ennaku z'omwezi zaali Desemba wagunjibwawo ekibiina kye bayita NURP nekyo kyaliwo muzija anti kyatandika 2004 yes 2004 kituufu ekibiina ekyo ne kibeera n'obukulembeze obwali bukulemberwa Mwami Kibalama simanyi oba nfuna nkuwulira bulungi mpaka ennaku z'omwezi 14 Julayi 2020 we are handing over obukulembeze bw'ekibiina ekyo eri Mwami Kyagulanyi Ssentamu Robert mu delegates conference gye twalina e Kakiri. Are we together? Yes. Amala okufuna obukulembeze obwo era ekibiina kye kimu ne kironda Joel Ssenyonyi okubeera omwogezi waakyo. Era nti nzija tombuzaabuza. Era ekibiina kye kimu ne kironda Secretary General David Lois Lubongoya. Yes. Ekibiina kye kimu ne kironda Council Benjamin Katana nga National Treasurer. Tuli fena? Ndi naawe. Ne tugenda maaso ekibiina ne kyexistinga. Ekibiina ekyo kyolaba ne kikyusa erinnya mu delegates conference eyo ne kiva mu NURP ne kidda mu National Unity Platform. Eri yali National Unity Reconciliation Party. Tuli fena? Yes. Kati wemaliriza ekyo n'obukulembeze bwayo ne bukyukiramu ne submitting mu Electoral Commission ebintu byonna ne bikyuka n'obukulembeze obwo bonna ne bubeera nga bwe recognized by NUP. NUP kibiina ekirina colors zino wammanga, ekirina blue, navy blue, ekirina white, kirina ne red. Simbo yakyo ya ambulera. Yes. Tuli fenna? Kakati bwe tuvaako awo maaso awo olw'okuba nti gavumenti ya Mwami Museveni n'abakulembeze abalala nga nja kubeera specific Norbert Mao n'abalala bali basuubira nti Kyagulanyi agenda kwesimbirawo mu DP olw'okuba nti balaba nti twetaaga ekibiina mwalina okuzanyira kyabagwako. Bwe yali ejja yasooka kuba bibiina bino ng'agamba tusooke anti ezijja awo ngenda kutuukawo. Bwe tumaliriza njagadde okulaga NUP wejja mu existence n'obukulembeze bwayo buli butya era bwafuuka butya bwe butyo. Now mu 2005 njagala omanye nti waliwo enkola gye twayitanga ey'omugendo gwawamu. Ebibiina by'obufuzi byalingawo naye nga tebikkirizibwa cooperatinga. Tuli fena but mu 2005 twagenda mu referendum. Oba ojjukira waliwo referendum eyo abakyala bayitanga ewaffe nga bakampaininga ze ndi wakayiibwa baasi nga kitegeeza twagala kuva mu mugendo ogwo gwa movement tuteekewo multi party system buli muntu asobola okweyagalira mu kibiina mwakola ki era kasita referendum eyo yaggwa ebibiina ne bitandika ocooperatinga. Tuli fenna bwe tujjaawo nkugambye nti abantu baatugamba nga kituufu mulina abayizi ne temulina center number. Tuli fenna namwe ne mugendera ku kyaba olaba twagunjaawo political wing ya people power gye tuyita NUP ng'ekibiina. Eddakiika engenda gikosa bulungi. Bwe tumaliza okugunjaawo ekibiina ekyo kyatuyamba na nnyo okwawula abaana mu misege, kubanga ebiseera ebyo wasanga omuntu ng'agamba nze ndi NRM. I'll give you a case in point. Mwami wamuyita Mbwatekama yali MP ng'agamba NRM naye wa people power. Kyatuyamba okwawula ebyana mu misege. naye tekijjawo kuba nti mwafiirwa. Nzijja ssebo mukama wange tuba tetwafiirwa kubanga twalinanga abantu abatuliranga munda. Ensonga lwaki olaba bannaffe bali bamusomesa mpuliriza nzijja tombuzaabuza bali bamusomesa yateekangako enkumbi ye ate n'ateeka Kyagulanyi mu kafaananyi akaki. Kitegeeza asobola obbanga wagira Kyagulanyi wadde wa DP. Kakati kyolina okumanya kiri kimu sitaani talokoka. Ekiwulira you either NUP or you are DP. Tosobola kubeera wa DP ng'owagira Kyagulanyi tekisoboka kubanga omuntu eyali awulira nti ayagala nnyo Kyagulanyi yali agenda butereevu ekibiina Kyagulanyi kyagenda okukwatira kaadi na ideology nga mpunzika nga tetunaba kuyingira mu kalulu awo Mwami Kibalama ne banne era baasitulako enkundi
ku nsonga z'ekibiina ekyo nga mukola ebitaga ebitali bituufu naye kooti nerulinga olwokuba nti waliwo delegates conference ne electoral commission ne verifying ebintu ebyo byonna kyova olaba ffe twagenda okwewandiisa nga tugenda okunominatinga bannaffe abamu baagana n'okujja okugyayo kaadi z'NUP nga bagamba ekibiina kiri mu matiga kooti essaawa n'ekikola ki nawe wakifuna leero kwaffe twaguma yes twaguma kubanga twali tukimanyi nti ekibiina kyaffe kiri ku kituufu ng'era kooti musuubirayo amazima n'obwenkanya kooti manyi waliwo kooti byerabanga ekyamazima okusigaza ekitiibwa kyayo credibility terina bwejja kisala newankubadde beeyagala kisala nga bweraba nga mpunzika mwami Museveni ebbanga lyonaffe bamumanyi n'ebyobufuzi byazannya buno bwe buzannyo bwe ayagala nnyo okukipinga abantu nga bali bize mu kwedifendinga bave ne ku mulamu ogwabalonza ng'abantu oba n'ekibiina so tuli mu nteekateeka y'okukola structures nga NUP okutuuka wansi essaawa zino lwasitula bakibalama because abo bakibalama they are state funded kubanga bakimanyi nti tuli mu nteekateeka enoonya structures z'ekibiina okutuuka wansi nammwe mwalabanga mulina genda eri ali state funded mumuggyeko ekibiina muganda wange ebibiina bingi do you know how many political parties are in Uganda lwaki temwagenda mu ebyo ne mugenda mu kyaki twagenda mu ekyo kuba ono state funded nedda atandise kubeera state nkugane ne bwe twandigeze mu DP kati nga tusinga tweyiwa ne tugenda mu DP era nayo kyandibaddeyo kati kubanga mpuliriza katono obudde bungenzeeko maliriza nti okikulu gontaataganya kati nga maliriza nkulaga nti bano abantu gavumenti yebasitula okwagala okonfusing obukulembeze bw'ekibiina n'abantu baffe nti waliwo disorganization naye ng'ate ekituufu kiri nti ekibiina we kiri n'obukulembeze bwakyo bwe kiri mu mateeka amina neyanzanyo neyanzeege akanyomero kaffe kano akasooka nkubadde ba NUP tusobole okuba nga tutegeera ensonga zino ate tutandike n'abasajja abagenda okumpa amawulire amatuufu benneesiga Deputy Mayor nga NUP obudde bwe butaaliwo oba mmwe temuyina kuyiiya kumala kusobola kutandikawo kyammwe webali nnyo moderator okusookera ddala honorable Kwizera ekintu akitemyetemye bulungi yes era kyobola sikuzizaayo naye era ngenda kwekoonayokko katono sirina buzibu kati nga bwe ngenda kutandikirawo we yagambidde nti waliwo ekisinde ekya people power ekisinde ekyo waliwo enjogera ey'enjawulo naye ekizibu yagamba nti kyatandika yeesimbyewo moderator amawulire genfuna galaga nti kyatandikira bugiri moderator kati ekizibu ogenda kuntataaganya of course mase kutata ebugiri waliyo launch ndikubugiri nga mulonda gundi kanso basaliro waliyo launch eyegundi eyo ya people power naye kino ekintu kyali kyatandika dda eŋŋombe eyo slogan yali yatandika dda okutambula lwaki nali sigiwulira wali togiwulira wali outside amawulire lwaki ninagiwulira ebugiri anti ebugiri kyali kikuttaawo nga kitandise okutambula genda maaso kakati eŋŋombe eyo ya people power netambula badde saande mefuna katono nnyo kali awo ngenda kuddira ekigambo kungo kiwulira ngenda kuddira essaawa zino kizibu naate kijatuuka kifuuka it is fine eŋŋombo bwetandika okutambula baganda bange bano bamusa bonna balinga ba people power mu kiseera ekyo DP people power NRM people power kakati nga bwakugambye twatuuka ng'ekyamazima tulina abawagizi naye mu kibiina mu nkola gye tuyita multi-party system of governance bw'obeera ekyamazima nga tolina kibiina oba tolina mirandira era oba tojja kutambula naye mwakuba ebibiina nga mwakajja actually mwali temumanyi mumanya kyakkola no kati that is the problem you have nti buli lw'onaabeera nga onaatandika ekibiina actually mwe Kyagulanyi obwongo bwe buli maaso ndowooza emirundi nga 10 ku bw'abantu abamu mu nkola ye ey'ebintu yes kyoyogedde okikakasa bulungi nyinza nokiddamu emirundi 10 obwongo bwe buli maaso emirundi nga 10 ku bantu abalala abamu engeri gye bakolamu ebintu yes nti buli lw'onaabeera nga onaatandika political party sooka onoonye ekintu ekigatta abantu Kyagulanyi nga bwe yali mu kiseera ekyo ava mu music industry tutegeraganya ajja n'essaawa kubwa MP ekyaddondo yalina okusooka okunoonya enkola egenda okuŋŋaanya abantu
era kkiriza obagaana mu bantu abajjira mu kisinde kya people power bangi baasigala ne bagenda n'ekibiina kya NUP. Tutegeeragana oba oli awo ekyandibabeeredde ekizibu okuyingira obuyingiza ekibiina nga tebalina kibadde kibatambuza nga bali wamu emabegaawo. So kati tekwali bakuyita kuwubisibwa oba butamanya kyekyakola. Oba butamanya kyekyakola. But that was a strategy. Kakati bwe tumala okumanya nti ekibiina kyetaagisa wacha ebibiina bingi Kyagulanyi ng'omuntu oba NUP yayina enkwatagana ng'asobola okuyingira munda mu electoral commission nti yagenda ebibiina byali bingi. Waliyo Elephant Party, it was thought of. Waliyo ekyo ekibiina kya NURP nga bakiregisteringa mu 2014 ne kibeera nga tekiri operation ne kibeera nga nekita yieldinga ne bakivaako ne bakireka eyo naye nga kyasigalayo nti kiri registered. Kakati bwagenda mu bibiina byonna n'alaba ekibiina ekyo kubanga jjukira ayagala okugira mu DP mu kusooka awe baleetera DP block. Yes. Bano abasajja ba DP naye mu kujja mu DP block nalaba gundi eyo y'omu ku bantu abataasayininga ku gundi eyo. Anti nina kye ngenda okugamba. Abantu abamu balengerera wala. Abasajja ba DP abamu batandika okukuba Kyagulanyi ekikono because bamulaba alina vibe, aleese vibe. Naye tukkiriza oba tugaane si buli lwoba progressing anti buli muntu ajja kukola ki ajja kusanyuka. So batandika omukuba ekikono kati agamba kaŋŋende noonye political party gyenzigiramu. Agenda asanga eyo ekibiina kiri registered naye tekiri operation. Bakiva nako bakiruzingamu interest. Afuna ekibiina ekyo okuva mu electoral commission. Bwakifuna agenda alumba mukulu Kibalama ne banna abaaliwo. Bwamala okubalumba boogerezeganya bamugamba it is very fine. Nga bakwata olukiiko bagende Wakiso ku Flora, is it Flora? Awe Kachiri waliwo ekifo bakiyita Flora nga batuula. Bwe batuula bajjayo empapula ez'emabega eri baani abaali mu kutandika ekibiina kino. Yes, nga bonna babayita. Naye lwakuba nti twagala nnyo okugula bannayuganda amaaso bino bamusomesa tebabimanyi ate beetaaga okubitegeera. Kaakati batuula bayita abakulu bali batuuza delegates conference. Mu kugituuza bakwasa Kyagulanyi obukulembeze actually n'ekibiina bakimukwasa. Awo wennyini wenjagala otereeze. Era ne batasabaamu bifo. Awo wenjagala otereeze. Bamukwasa bamuwa bukulembeze bamukwasa kibiina. Bamukwasa. Era mu statement bw'owulira press conference basajja bano gye babaddemu bakimuguza bakimukwasa. Okay, tebakimuguza. Exactly. Just bamukwasa tukwatireko ekintu. Situkwatireko bakimukwasa. Ne bamugamba ffe ekibiina kibadde tekiri operation tubadde tetukyakirinamu interest. Ekibiina kyekyo kirunning. Statement ya Kibalama eyasooka yali very clear. Yagamba ekibiina kibaddewo naye nga tekisobola wadde okuleeta member of parliament nacha n'omu. Tukiwadde bano abaana. The statement was tukiwadde bano abaana bakitambuze bajja kiteeka mu ki naye nga kisigala kyani atuwuliriza. Era waliwo endagaano ezakolebwa ze siyinza kuddamu oba ze siyinza kwogera wano n'obudde tebuliwo. Kakati sooka ondeke mmalirize. Bwe bakimukwasa ye kennyini n'abantu be yalonda balaba nga erinnya okusookera ddala lyali terijja kukola ne bagenda ne bakyusa erinnya. Awo wennyini kansooke mpumulemu katono obudde bunkutte ngenda kuba nga nkomawo ne deputy mayor. Kansooke mpumulemu. NUP Media. Amina tukomyewo nate kyaliko okola kyamannyo ddala tujji ku nsonga ya National Unity Platform tufuna Bwiino bye tutamanyi kati kekadde tubitegeere. Ekyenjawulo nti simanyi lwaki ebibuuzo byange ati deputy mayor Kibalama bw'ati naye kale nja kukomawo kanfune kasooka olina eddakiika emu nsaba ebeeremu kikyo oyagala nkuddemu in particular. Nsaba osooka omaliriza ekikyo. Okay, kati nga kyenkugamba nti bwe batuula obukulembeze babukwasa Kyagulanyi ne banne batandika ekibiina kino bakikyusa n'erinnya. Tosobola nno okukyusa linnya nga toyina bwannannyini.
most cases you don't have that right. Asobola okuba nga Kibalama yaliwo okukyusa eri. Teyalimu. Waba teyalimu. Teyalimu. Kati kansoke kubuza waba teyalimu. Of course tasobola kudda kugamba nti ekibiina abaana bakikutte bubi. Anti kati kyekyo ekizibu ekiriwo nti ne bwe bagenda mu kkooti omulundi ogusooka okuchallenginga baavaayo nga kkooti erulinze bulala. Actually waliwo court order olwaleero for Kibalama to come out oclaiminga obwannannyini ku kibiina kino ayina kusooka kumenyawo kiri kkooti. Actually kkooti erina kusooka kujjawo kyeyateekawo mu kusooka. Mwe temuyina bwongo kuba muli bayiiya muli bayimbi muli baki muzannya katemba abasinga basomesa balooya bangi muyinamu abasawo busobola kufuna kibiina abadde nzijja okukugamba ekintu ekyo kati mukyeka temugoberera politics mu Uganda. Kyagulanyi ng'omuntu yali afuuse threat eri government eno era kyali kizibu nnyo Kyagulanyi okutwala ekibiina n'akiregisteringa nga kipya n'abeera successful. Obudde bwali butono. No, ng'oggyeko n'obudde he was a threat nga kizibu nnyo era mbadde njagala okukutegeeza nti twali kamwokya bwe bava eno twali kamwokya tuli mu kwetegekaawo Kyagulanyi n'awanika ki umbrella kwizero n'asobola okujjukira ne batugamba ekibiina kizze tugenda mu kibiina tugenda kukola ki bakiyita NUP tugenda kukozesanga umbrella y'essimbo yaffe era immediately bw'oba ojjukira ebyaliwo waliwo reshuffles ezaakolebwa immediately mu electoral commission. Ani nanyine NUP? Don't even reshuffle. Ani nanyine NUP? They are sacking people. Ani nanyine NUP? NUP. Ani nanyine NUP? Kyekibuuzo nze nyina kiddamu tebakimanyi. Ngenda kuddamu. Tomubuuza nga you expect. No, Deputy Mayor, ani nanyine NUP? NUP currently. Ani nanyine? Currently. No, what do you mean? You mean ownership or the leadership? Ani nanyine NUP? Kikyoyagala in particular. NUP teyina nanyiniyo y'Abannayuganda kuba kibi. It's a political party eky'Abannayuganda. Let me guide the moderator. I think it's a good source. Tukkiriziganyiza NUP nyiniyo ye Kibalama. Si Kibalama. So njagala some information. And FDC, by the way, let me tell you something. No. Si kitu. FDC ya besije. No. Can you tell me FDC ya besije? Amina. Omuzanze nze Mayor. Kakati nga nkugamba badde nkulaga reshuffles ezaabawo immediately nga yayiseewo ono n'afuna n'atongoza ekibiina kino. That was a problem. Kakati awo nga tuli mu katubagano k'ebyobufuzi tugenda mu kalulu Kibalama avaayo atandika oclaiming ekibiina kkooti erulinga. Olwaleero tuli mu bino bimuhozi project kyova olaba kati Kibalama azzemu akoze eki ayimuse ku mbeera eno akimyaka komoko naye ffe twongera kugumya bannayuganda mu mbeera eno. NUP ekyaliwo ng'ekibiina NUP erina obukulembeze. Actually olwaleero bino ebintu ebitalina makulu tetwandibiwadde makulu twandibadde tetuyinza na kudiscussinga ku nsonga eno kuba terina makulu. There are better things we are doing. Tuli mu kuzimba structures, tuli mu kukunga kulaba nga tutwala obukulembeze bw'eggwanga. Amina neyanzege information ki mukama wange nsaba tugaidinge abantu bano kubanga ongambe second zaga once mbadde nsuubira kino kikulu nno kijana guiding abanange bano gye bajja mu maaso. Political party is not registered by guarantee. It's an NGO in actual sense. So no one is an owner of a political party. However, it has founder members. Tulifena hanzija, but a founder member can cease to be a leader in that party. Singa delegates conference emugoba. So roda mukubuza kibuzo NUP yani. NUP esawa zine obukulembeze obuliwo kubanga bawe obuyinza mu delegates conference. Gabola abantu esawa zino. You cannot authoritatively say that NRM belongs to Museveni because this was a political party which was registered by founder members. Hold on. Sirika mzaja mukuru. Tukusomese. Wanga njagala abana bakulu bajja okwogera. Nga bajjawo n'ekyo kibuzo kye badoga nti mwami Kibalama akomyewo okutwala ekibiina kye sikikye. Because this is not a company which was registered by limited or by limited by guarantee. Tulifena. That is why political parties are registered as NGOs. You don't have ownership. Neyanzege okutwa mwebwa wati.
ono yizemu ofunyamu ekyokuyiga bingi ebyange bingi bemuganya okuddamu tubikuzeemu awadde nga agamba nti ekibiina kiringa bola nti ogula ennyumba nogiteeka ennyumba ebayiyo nga gwe omuntu political party neyanzeeke olinga DP yaliko yasemogere kati semogere wakoma aginona kumaawe tekisoboka ngenze wa kansala Twaha muna FDC kati ngenze mu Bwiino neyanzeege kuddamu okumpa omukisa kuweereza bannayuganda mu mbeera y'emu nja kutandika n'ebigambo bino bisatu okutegeera okumanya n'amagezi bannayuganda mubikozese era mubirwanirire abaana bammwe okubifuna okuddayo ku NUP ng'ebibiina ebirala byonna tikiteekeddwa kubeera kya muntu oba ky'abantu mu nkola y'ebibiina oba ebibiina ebingi omuntu batandikawo ekibiina ky'ebyobufuzi kibeera ky'abantu abo ababaguzeemu kaadi oba emigabo oba ababa bafunyeemu obwagazi oba interest mu kuwagira ekibiina ekyo wabula tekijjaawo maanyi na ddembe lya muntu yatandikawo kintu ekyo olw'okuba ozze n'ompagira tekinjijjaako lukisa lwa kubeera mutandisi omukyayinza okubeera okuyita founder kikyentegeeza NUP yatandikibwawo abantu bano omuli pulezidenti waakyo eyasooka omwami Kibalama Bakagombe Sale Musale Ssaabaminisita eyawummula sirika njogere Ssaabaminisita eyawummula omuvubi gwe yaddirira abamu bamuyita Dr. Rugunda n'abakozi bangi mu ISO be batandikawo tebagiyitanga NUP nga bwe batunyonyole nti bagikyusa erinnya naye tekijjaawo nti bali be batandika tankubuuza osobola otandikawo ekibiina ky'ebyobufuzi ng'olina ekibiina ky'olimu bwe mba nnyonnyola bannayuganda leka babuzaabuza ekibiina ekituufu kiri nti abakozi mu NRM be batandikawo NUP era ekibiina ekyo kibadde kitutte ebbanga nga wiikiri Kibalama alina kadi NRM ate yali waaki yali waaki Kibalama ogenza omumanya Kibalama yali duleeva waani gwe omutegeredde wano ku NUP nti bagikyusa kanyonyole bannayuganda kati okubatereeza mu nkola y'ebibiina by'obufuzi ebingi omuntu waddembe okuwagira ekibiina ky'ebyobufuzi kyonna kyawulya kyayagala naye tekijjaawo omuntu bw'oba omuwagire tekimuggyako ddembe okutandikawo ekintu kye kyentegeeza ki Kibalama y'omu ku baatandikawo ekibiina leero kyekituyita NUP kyakola kituufu si kituufu mu mbeera eya bulijjo naye ku mbeera eriwo Kibalama takikola lwakuba akyagala akikola lwa nsonga bbiri ebibiina by'obufuzi wano mu Uganda abantu babikozesa nga babulooka buloko kimanyi ebibiina by'obufuzi bannayuganda babikozesa nga babulooka okusaka ssente eri gavumenti eriko era yensonga lwaki olaba ebibiina by'obufuzi wano mu Uganda omuli NUP omuli FDC omuli DP FDC sigoyogera nze njogera omuli DP abantu babikozesa nga babulooka okusaka ssente eri Nakyema Museveni basaka batya linda mu bwembanga nnyonnyola bannayuganda mpa omukisa bategeere kyemba nnyonnyola bw'olaba nga DP emaze emyaka egisukka mu 5 ng'eyimiridde ng'olwaleero tekyasobola yadde okubaako nti omwogezi wa DP ayogedde kino abantu ne bakiwuliriza President General wa DP ayogedde kino abantu ne bakiwuliriza gwe tolaba wakati abaga mu Uganda President General wa FDC wayogera ani awulira oyo oyagala kumanya nti abantu bawulira bali bajja tunnyonnyola kuba kati nze nnyonnyola ekyange be nakinyonnyola bajja gamba nti ndi mu kugezaako kuzimba na kugezaako kuddaabulula FDC njagala mutegeere ekintu kino abantu wano mu Uganda be batakkirize kukulemberwa Uganda tegenda ttereera obudde
obudde buno omusajja mukulu taata waffe teyali badde muzino nkaayana naye nkaayana ekizimuleta mu bintu bibiri be yali akwasa principal Kyagulanyi waliwo entegeeragana abamu gye batayagala kwogera era mu kaseera k'okuwagala okuwandiisa NUP n'okwagala okuleeta bannabyabufuzi abavuganya ku NUP waliwo enteeseganya eyagambibwa n'okutuuka nti Kibalama we babaka ba parliament basongako nti gundi wa constituency gundi ne constituency gundi ne constituency gundi bajje baweebwe kkaaya ekitakolebwa olwaleero NUP erina ssente zejja mu lukiiko oba mu kakiiko k'ebyokulonda ak'ebibiina abamu gye bayita iPod nate wuliriza nga teriiyo etya teyazifunye oba teyazifuna linda mumaleyo sente ezo eziva mu mu Uganda bekitegeerekeka sente eziva mu kakiiko k'ebyokulonda ezigenda mu bibiina by'obufuzi bannayuganda bakimanyi nga iPod iPod mukago mulala sebo nakuwadde obudde n'oteesa anti oteesa bitaliyo sekitibwa katukkirize bannayuganda bategeere ebyo byotegedde kuba nakugambye bannayuganda balina otegeere kati gwe mukimuwa ebyeza okuba olinako nze njogera iPod sente ezivaayo ze ziri mu kaya ne Kibalama musajja mukulu oba muganda waffe Kyagulanyi alina okukkiriza nti omusajja oli yatandika ekintu mu bulumi n'atakifunamu obudde buno alina okufuna omugabo gwe bamuwe alye senga si kulya senga ono omwami takaayana nze nno nyagala kuwunzika be nti abantu mwenna abateekateeka okutandikawo ebibiina by'obufuzi mukimanye nti mutandikawo ekintu kirali kyakufunamu kyekijja okuyamba ensi eno naye be munaatandikawo ebintu nga mubitandikawo kufunamu ensi egenda kwongera ddobonkana kuba ono omusajja mukulu muganda waffe kitaffe Kibalama olwaleero yali badde agayidinga bugayidinzi NUP kuba ekituufu buli omu akimanyi nti Kibalama y'omu ku baatandikawo NUP oba oyagala okikkiriza oba toyagala kyekituufu naye enkaayana eziriwo za byanfuna era bakaayanira neyanziza omukulu twahava aggulu njagala muwa information bbiri esookera ddala agambye toziwanziwe bannayuganda njagala okumuwa information bbiri esooka agambye ebibiina babikozesa nga ababirimu babuloka kuno era n'amention nga NUP ne DP naye ndowooza ne FDC ekozeseddwako nga buloka ensonga lwaki olwaleero baanita amonga essaawa eno bali mu NRM kitegeeza bagikozesa okulya sente mu NRM at least tekinalabika mu NUP gyayogerako tewali bavuddeyo directing nga bali eri essaawa eno nga balina n'ebifo ebinene tutegeeraganya ekyokubiri agenze n'ayogera wano nti NUP bye kimu ku bibiina ebifuna sente mu mukago ogwa iPod si kituufu era nejjo no toseka I'm very clear on this nejjo bw'oba wawuliriza bulungi abasajja bano ekimu ku bibaluma kwe kubeera nga NUP tefuna sente ezo ate kibaluma because they feel akasente ako kalina okujja bakafuneko era yakoze statement n'agamba okuva nayo tusazeewo ekibiina kigenda kugenda kiwandiisibwe mu interparty anti kibiina atolede kitaliimu kyagamba nti kijjayo sente ate bo balinga barecommendinga ku bimu nti kibeere kifuuke member so that akasente ako kakola ki kavaayo olina okukuba jansi nyongera okulambukatangazamu webadde yange omanyi lwaki twabalese mu budde bwaba badde essaawa nnamba nga tetubawadde information twabadde twagala bannayuganda bategeere ekigenda mu maaso kati nange nziriza nnambulule bannayuganda kye balina okutegeera nti ebintu ebimu tulina okubikkiriza mu ntegeera eya bulijjo baleke kubuzaabuza abantu omuntu bw'ofuna ssente okuva ewa moderator yadde tomwagala oba ozifunye okubuzaabuza nga bannayuganda nti NUP tefuna ssente
okuva mu iPod kya bulimba si member si member tewali agambe kubwa member sina byogera ku sente muzifuna okuva mu iPod ekyo kimanyiddwa no that is the problem we know kubuzabuza bantu ekitufu kiba kitufu let me ask you a question bojjako NRM wembera ne somero bojjako NRM teri kibina kya byabufuzi ne somero lyange nga ba directors be somero abo be bafuna shares. Can you come out nga toli omukuba directors, can you come and get shares? Bobera ngo director mu somero erimu nofuna sente kuva mu kakiiko sente zonna ze mufuna olw'ekibiina nga nze kanzikuwe njagala tutangazemu abantu bano gwanti kati gwolesa ebyo obutamanya because bwoyimirira mu bantu abamanyi nolesa obutamanyaawo katono nnyo era ne munauganda kitegeere NUP sente zefuna ze sente ziva mu electoral commission ku lw'ebibiina ebinamemba ba parliament tulifena agenda mpola mwana twa nkunyonyolo yige kwa yogera tomanya atagala kuiga sijamanya waliwo mukago baguyita iPod interparty organization for dialogue tulifena ogwo mukago tegufunding wa even government nezili sente ziva mu electoral commission ze sente zatekebwawo mu budget ya Uganda ziva kumuwa musoro buli kibiina kizifuneko ezina member parliament mu parliament mpuliriza katono ezo sente tuzifuna naye waliwo sente ziva genda ko sirikando nyinyi waliwo sente ziva mu DGF who sponsors iPod waliwo mu ekitongole bakita DGF tulifena DGF is sponsoring iPod sente ziva Netherlands mpuliriza uyige sente ziva mu DGF ezo mu iPod ezo NUP tezifunako because you are not members ate nezo sente zetufuna mu electoral commission sente ziri mu mateeka tezifuna nga banachemalira bikiri kubanga fe tusinga babaka oludo oluvuganya FDC wena pola sente zafuuka ensonga FDC lwebadenge zifuna sinagamba kuti FDC tezifuna nolwaliro ezifuna NFIC Media. Amina, tukyali ku nsonga za National Unity Platform NUP yava mu NRP Kibalama ngasa twangamba yava mu NRM mulakwasanyisa eni kale kusomesa ndiwo esobo NUP NURP esobo kakati katuyambe mu Uganda. Yes. Confusion yo weeri tukirize tugane naddala mbaganda bange bano kyamukisa mubi nti besoolayo nga babiri ne bajja ne bongera okulimba mu Uganda yatuulira naye ndooza tujja gezaako nja kozesa amaanyi genira mu NRM okulaba nga ndooza tuleetako ku basomesa baabano bajje banyonyole mu Uganda kubanga ng'ekibiina ekitalina discipline era kyo tubadde nga tukyogera nowanda bantu boogera bo ebyobufuzi bye baleeta kulimba bukyayi confusing abantu omulundi guni era kyova olaba nti modulator twasanyuka nnyo n'abantu ndooza bakomentinga nnyo okubeera nti wayisaawo ensonga eyo egamba nti abannayuganda bakooye okuwulira ekibozibozi ky'abano naddala baganda bafa aba kati ffe bwe tubeera okusekiwalinga Uganda kitegeeza kubeera nti political parties zonna mwattu tuziwe ebbeetu naye ate bwe tulabanga confusion weeri ani yatandika ate kyono babadde nga bakyogera mu nfunda zonna zetubadde olinayo kikyosobola okumbulira ku kibiina kino NUP ne NURP no kyemmanyi kati ffe nga ba NRM mwattu confusion eyo tetulanyo giteekako nnyo biseera lwaki kubanga ebintu byonna ebireetebwa baweebwa eddembe okubeera nga batambuza political parties zaabwe ekisooka ekya iPod bo bakidda bbali naye ate bwe twogedde mwattu ate sente bazaagala era bwe twogedde sente za electoral commission NFIC Media. Amina tukomyeyo tusomesa akyatulambulira ensonga lwakubyeyogerera lwaki binyumira nnyo abeniyo no bali confused tebagala kuwulira bya ruling party
ebibazimba ate Munnayuganda byayagala okulira ate bo tebagala biwulira bawujja bunyama mu NRM bano bawujja bunyama babeerawo bambi I don't know whether even oba principal abalaba nobalabo babambi babaabuwe neffe nga Bannayuganda I don't know whether we are back. Yes kakati Munnayuganda tujja kola ekintu bwe kiti tujja sigala tubanyonyola era tujja kuba tubaleka mu judging the level of discipline ebeera ku kintu kye tubaamu naye era ndooza kyeyoleka bulungi. We have no problem with other political parties but no ate naddala bambi babaabo we bano betubeera nga tunnyonnyola Bannayuganda kati bo bagezaako okulaba nga bambi ate NRM bwe baba bagala bagibuutikire naye nagamba Munnayuganda NRM eba nkoko njeru. NRM erina ebintu byetagenda kukkiriza kuba yeerabika ye ruling party. President Museveni yafuga Uganda batyobola president batyobola prime minister mumpulidde Omuteesa nga awuza muvubi biki naye senze yakyogera whatever they are saying jajja wammwe kubanga ruling party you are not even showing respect to the head of state to the prime minister of Uganda gwe noyagala otekewo ebyo nsaba bijja kwa backstage tudde ku mulamu gwa program kakati njagala ombu Chichi kuba buli omu alina kyatunuddemu n'alaba n'okuba toki mu NUP ne NURP ekigenda mu maaso kati kyensinga okwagala ekigenda mu maaso ffe tulaba obutakkanya wakati w'abantu abo ababiri tetujja gamba ebibiina ebibiri kubanga nga NRM we don't know National Unity Platform do exist naye National Unity Platform okubeera nga existinga balina oba oliawo obutakkanya bwabwe bwe balina bwe bajja ne bavaayo ne principal waabwe everything kakati ffe kyetusaba nga NRM baleme confusing Bannayuganda. Let them go to the old man Mr. Kibalama owa yasooka era founder w'ekibiina. Let them sort their issues baleme kugifuula national matter terina value yonna bo bennyini beetereeze ng'ekibiina era bano boogera luno era modulator ndoza olina bye wajjeeyo abasomesa babalina abalooya babalina and everybody why don't they settle that issue okusinga at the end of the day okuconfusing. In fact naffe aba NRM twewuunya era twewuunya gye tugamba these people they are sijagamba they are confused these people we don't know where they are going naye nga bwe tusiba tugamba Bannayuganda bwe mwalonda president Yoweri Kaguta Museveni ekituufu kiri nti mwalonda bulungi. NRM is not a confused political party. Bannaffe abajja ne tugamba nti bazze bagenda kuweereza abantu kati laba ekibiina ebikitomera ebirimu. Let them settle the old man. Old man waaba alina kyayagala good enough if it is financial sente eziva mu electoral commission zifunibwa. Let them bamusettling oba ayagala sente that is to kyebabadde bannyonnyola Bannayuganda basootinga ekibiina kyabwe kisigale nga kitambula. Munnayuganda oyo ate balimemu malira biseera namu confusinga because right now they are confused. Amen. Neyanzanyo neyanzeege akatuwumule mu katono tudde ewa musomesa ate tuwuzike program. NFIC Media. Issues our brains. Amen. Teyanzege. Mnasonyo moku mulamu katoko. Naye tukomye. Musomesa. Yes sir. No, I have no problem. Munnayuganda nabadde maliriza katono ke nabadde munnyonnyola ne mugamba tetujja kudda nnyo kuteekanya attention ku bano abenoonyeza ebyabwe naye era tujja kusigala tutegeeza Bannayuganda kubanga bwe tubeera nga tuli mu Uganda ffenna tulina equal chances and equal opportunities naye tetujja kukkiriza abantu kujja kuvoola naddala bakulembeze oli najja navoola prime minister navoola president head of state ffe nga aba NRM tetugenda kukikkiriza era tujja sigalanga tunnyonnyola Munnayuganda nti baabo ndoza mubalaba naye Munnayuganda weyagalire mu nsi yo President Museveni nga yali ku ntebe bano tobawa attention tusigale nga tutambula kubanga ebyokola bingi eso ya seconds asatu goka tetulina muntu gwe tuvoola era ebigambo ebisinga bye twogera either omuntu yaba abyogedde oba nga byamwogerako. President we yali alayiza baminisita be yagamba leero alese cabinet y'abavubi bwe nvayo nga nti nabbanja muvubi mba muvodde so nze ndowooza muganda wange naye mwenyini nabbanja akyeyita ati
atidde nnyo bwemba ndi mu NRM nga political party sijeteeka mu butesi, is my blood numwa nga bano abenoonyeza ebyabwe ate bavuula abakulembeze tulina kyetuvudde byonna era bitambulira wamu naye liida abaliida balida tetaaga kuvuga muvubi bechekinge mutereze yalonda abavubi n'atuga alesa abavubi bafishinga abantu so Museveni yabavubi prime minister neyanzeke omukubiriza wa program eno gwe balyawo era Kibirige Musa nze nkomye okumusinda nebaza abateesa bonna sijja kudda mu mboozi mwami honorable Kwesera yayogedde engeri NUP gye yajjamu wamu ne deputy mayor n'atangaaza ensonga ya NUP ogikayanira nze ng'omu nja kitwalanga mu lufuutifuuti kye bayita diversion abali mu gavumenti bagezi bateekawo ekintu kyonna ekiyinza otujja muki mulamwa ate tudde ku ekyo bwetaba diversion nja kulaba nga essiga eddamuzi eritali independent kubanga lyakola ruling nga tebannawandiisa bakulu bano erigamba NUP ddala bagikwasani mukulu Kyagulanyi. Ensonga eyokusatu gyenja okuwa deputy mayor yagambye bagimukwasa nga banakukwasa ekitundu ekifo kino kyetulimu okirabirira kiba kyansonyi nnyo omuntu akukwasizza ekintu ekibadde kimulemye obutamuwa ku fruits oba ku bibala iba bikoze ki kivuddemu nga nfunsa ekirowoozo kyange era kyenja okubagamba bannanga ba NUP nga nsaba kitwalire waggulu bwe baba nga abaali bannannyini nga bwe mugamba ba NUP nti tebakyagala lwa mutima nti bakyagala NURP era bwe mwakwatagana nabo ne mugenda mukikyusa nsaba kubibala ebivaamu muganda nga byase bya iPod nenga bya electoral commission nabo mubaweeku era musobola okufuna embanyiga kubanga twabadde bakamera olina kyebayogeddeko kyebankwasa nange kyenakola nayita badirekita bali abakadde abazeeyi bane buli omwana afunanga percentage bwetyo senga teba diversion naye mbagambye kirowaizo kikusanga diversion okutujja ku bintu ebimu mukozi project n'ebirala naye nga okusinziira ku mateeka NUP ya Kyagulanyi ne banne wadde mukama wange yagambye kyabannayuganda essebo era bwena badde tukalo yagambye alinze kuwulira ekindeese nesesebula nabagamba nze mpa credit wegwani newe tudda mu kooti ya rulinga dati ki NUP Kyagulanyi ne banne bagiina muki mutufuwamu kati okukiza kino babuzebuze muhozi project nebbeeyi y'ebintu eyekanamye n'olwekyo nva waggulu nga nteesa enteeso yenyini gye mbawadde mukama wange amina neyanzege oteesezza enteesa ebadde tesuubirwa deputy mayor era kati alinvuddemu NRM no stovuddemu NRM naye ebintu abirabye nga politician olwaleero birabanga moderator waliwo n'akantu akatambula enaku zino ku mutimbagano nti bulekerawo okukolera mu 7 amagezi go gakomawo no omutwe akozesezza omutwe gwe n'atunuulira ebintu nga politician era mbagamba bulijjo nti omusajja ono mugezi ebintu abiraba olaba bwarilating era bwetaba diversion mukole bwe muti. That is how we should see things tubeere objective mu debates zaffe. Honorable Musomesa. Yes sir. Lwaki NUP buli eboogera ekiri ku saidi yaabwe baba basajja buli eboogera ekitali ku saidi yaabwe bagamba bakyogedde benali
nange sincerely speaking nekye baagala tetukimanyi basajja battu omusajja ono tabadde kusaidia yaffe tetukimanyi wagamba nti omusajja mumuwe kaseera kenyina tulina okukkiriza nti ekituufu kirina okubeera ekituufu oba okyagala okkiwulira oba toyagala kkiwulira oba oyagala okkiraba oba toyagala kikola ki Kibalama ne banne tulina okukkiriza nti nabo balina okufuna ku mugaati oba ku ttooki abakulu bano babawulize ku ttooki bafuneko kuba ekibakayanya si kibiina bakikwasa bali buli omu akimanyi naye nabo bakayalira ku ttooki babaweeko omusente gwe balidde n'omusimbi gwe baliyagala banda senyinya alina sente zaafa purinsipa alina zaafa lubongoya alina zaafa oba oyagala banda yali n'asirika takyayogera nakwogera ensonga lwaki bamusaako omukawo mugundi mukosasi ayina ze yali nakuzinganise n'okwefuula ayogera ennyo nezaake yasirika kati endala naye sente z'ekitabo ky'ennyonyi ze baamuwa obuwanana n'obuwanana teyaddamu kwogera kigamuna kitya mama naye jakono na program bateekawo obulimba ate n'obuleka nga tebuli challenge ennyonyi yakulemera bwenga bwe tusese toyombye